Down, seven down. Down. Down, impunity down. Down. Skorwa. Ekizibu okutegeerekeka obulungi ayakamiridde mukama wa amasasi n'emisawo eby'abakozi. Omukozi oyo ffe ku lwaffe tumulaba ng'ayakiikiridde obusungu obwa bannayuganda abangi bwe balina mu nkola ey'okunyigiriza okw'enjawulo. Tuzze tuwulira ebikolwa ebifaanaganako bwebitu ku levo y'amaka n'owulira nti omukazi asazeeko baawe amaka. Ino ogamba lwaki? Kunyigirizibwa. Tuzze tuwulira nti omukazi afumbidde omwana wa muggya we mu buuki. Ebikolwa ebyo bikambwe era tebirina njawulo na kikolwa musirikale kyakoze ki? Just lwakuba nti nno kati kivudde mu bantu ba bulijjo ne kigenda mu levo endala mu ba professionals kuba tusuubira omusirikale wa UPDF okubeera professional. Kati obusungu obwo social injustice eyo obusungu bwayo buvudde ku levo ey'abantu ba bulijjo bugenda bukola ki? Bwambuka. So tuwoninga abatukulembera nti singa temugezaako kulwanyisa butali bwenkanya, kulwanyisa butali bwenkanya teri aliseeko. Abatukulembera essuubi lyabwe n'obwesige badde babutadde mu muntu n'abalabye ejjo nga buli omu alaajana zatamanyi nagikwata kati baba bakubyekana. So kitegeeza nti buli omu waali obutali bwenkanya bujja mmusangawo. Era kyova olaba ffe tulina enjogera gye tugamba nti down impunity, down, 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 down social justice, down, down, down dictatorship, down, down. Twagala ebikolwa ebyo byonna ebyo obutali bwenkanya bituzike, tubizike mu ttaka ffenna tubeere mu nsi gye tukola ki? Gye tweyagaliramu. Jimu niba kitagiyambako genda keera enkyanga egudde emmete entusenga ensuwa kubanga tetubadde nga twogera nga batukuba amasasi abatukuba omukka ogubalagala kati bye babadde batuma okutukuba emundu bazitunuza waabwe nami Katumba Wamala bino bye njogera abimanyi byakirumira ndowooza mwabirabye engeri gye byaweddemu n'abalala bangi nnyo. Ffe tugamba obudde tebunnayita abakulembeze abatukulembera mu gavumenti eno kuddayo okulowooza ku Uganda. Bwe bataakikolera era oba okwesa enkya Uganda egenda kufuuka nga Sudan lwakatonda n'ensiwakumira bakwatibwa ennaku z'omwezi 28 mu gwokusatu leero ennaku z'omwezi ziri 3 mu gwokutaano. Kitegeeza nti baliirayo Easter abasiraamu ne basiiba omwezi gwa Ramadhani ne guggwako ne Idi ne bagiriirayo bakyali mu maki? Bakyali mu kkomera. Naye bano ababbi be baali bagamba nti bakwate baate bakola ki? Bali mu kwetaaya. Abamu tebanakwatibwa nako nga Anita Amongo ne banne. So tugamba nti ke kaseera obwenkanya bulabike. Saba kenuzi tulabanga ekikolwa ekyali eky'okuddisa bannayuganda. Muzeyi Museveni olina obusobozi obukaka abantu bano bonna abalagibiddwa mu bubbi obw'enjawulo okulekulira ebifo byabwe bw'oba ng'oli serious ng'olwanyisa obubbi nga bw'okola ki? Nga bw'okyogera. In other words, ffe tumulaba nga promoter ali mu kupromotinga kikolwa kya bubbi. Abba leero abba wano abadde mu ofiisi entono ate gw'alinyisa n'ayingiza ofiisi ennene. Mujjukira sinaliyo ya 2013 eya Jimu Muhwezi. Jimu Muhwezi yabba mu minisita ya herefe ne bamusaamu wali ne bamugaa gira olya ku ssente n'agenda e Dubai naye okuva kw'enfuufu n'agenda mu America ne yeetooloola yagenda okuggukira wano kati yakulira ebikwekweto ebinoonya ababbi ye minisita wa internal affairs. Is it? Minister of security. Internal affairs. So kitegeeza ki nti yabbye ate yalabibwa amangu okuwa woofiisi eddako. Museveni tumulabanga promoter. Ekirala yabeera n'obuyinza ku beiro. Mwami Muwumuza tubadde tumusuubira nti buno bu basics abulina nti rimandi efuuse sentensi kasita esusse esaawa 48 even in court custody. Mwami Muwumuza tubadde tumusuubira nti si mugenyi mu Uganda nti akimanyi tina mu kitongole ekiramuzi waliwo ekyokulabirako kooti lwe yawa abantu beiro nga oludda oluwaabi olukiikirira gavumenti nga teruli mu kkooti asewe ne banyabo omusango ogwo gwali gwa Honorable Michael Kabazibuka versus Uganda era omulamuzi ow'ekitiibwa Yasin Nyanzi
Oludo lwabirwa government lwebusabisiza nebibawo nga lwekwasa obusonga songa. Mami Nyanzi yagamba kkooti baazikolera abantu. Era abantu bwe baba bakoce basaba kkooti buvunaanyizibwa bw'omulamuzi atudde mu ntebe y'obulamuzi abantu abo okubawa kye basabye. N'awuliriza bail application ate guli omusango gwali gwa treason. Kakati kano akasango ka assault sijui unlawful assembly. Muwummuza bw'aba nga talina competence kujjayo ezo basics naffe tubuuza. Mulamuzi wa kikaacho bamusomeseza wati tutwalayo abaana bamuwummuza ensonga ze yatuwadde tuzigobye era ndowooza twagala kumuchallenginga mu lokanso nti buno obutandikibwako emugattako bbiri y'amateeka bw'aba tabitegeera akola ki mu bulamuzi asobola kutuliyirira atya bannaffe 8 bakumidde ku busibe obutaliiko kwewoza sebe ne banya bakasango ka assault bakunana abantu bano kasango ka kwewusa kubanga osiwa nini price omukyala wese fusooyo noza mwamulabanga fitness naye bulamu ereringa ya mulamuzi muwummuza kasajja akatini kamukanga mukatini n'atotomoka ekintu ekyo kyanyiza nnyo aba SFC nakyo bulaba muwummuza bino ebyamangumangu byebuzaabuza tumanyi pressure weva nina fete kusobola okola ku kutegeeza bannansi kyabalinga muwummuza tebatudde mu ofiisi zaffe era nga bwe tulabye ababbi b'amabaati tebakyatambuliza mu ki mu ofiisi zaffe ababaddeko mu makomera obwo obusibe babuyita bwa santiri tebulina makulu because kkooti bw'emala n'ekizuula nti tolina musango teryakuliirira tukwata ne sente za bailo ne tuzibawa ne bazikozesa niyo baba batugambye tetulina misango tebatukiza 150 ninga sente zaffe babeera nazo mu DTI ffe wano twebuuza kyabaalawunanga empeereza ya kkooti n'okulaba omutindo gwe bwenkanya kkooti zino bwe zigaba baddawa era twebuuza omusajja gwe bayita principal judge akola administration ku makooti gano omusaala afuna gwaki yabaffe akulira ekitongole ekiramuzi yawulirako ddi abantu butya bwe balireetinga ne judiciary kubanga mu state ez'abagunyufu ekitiibwa kya kkooti kirina okusigala nga kiyimiridde ate ekigalantinga ekitiibwa kya kkooti yengeri kkooti gyerireetinga mu nepapa bwe tuba nga tulina abalamuzi ab'ekigogwe nga muwummuza namma abantu bailo mu state taliiwo simanya yagenze mu kkooti ya chiefu kitegeeza nti ne mu ggwanga abaprestute abatalina nsonyi abasobola okuyimirirawo ne bawaabira bannayuganda nga babavunaana okweyambisa eddembe lyabwe erya constitution nabo tetulina bamala so basebo ne banyabo tuli bannyama n'ekitongole ekiramuzi bwekitobe kifaanana mukozesi w'ebizigo Nabbanja prime minister amaze mu ofiisi zaffe ekitiibwa vice president yagirira ne president mu ggwanga amanya agabalwanyi ge tulina emabega eruzira tina segawa chapik ngono sekawere ate nge n'ebizibu bya famiry tebiggwawo tina njasima nelson tina najuma sanyu bukenya moses waiza kawoya shalif batanda augustin nayebale Gilbert Semakula Teddy bena tumanyi nti bano bakwatibwa nga 28 nitugezaako okusaba bailo yaabwe nga 3 nga wayiseewo ennaku 2 nebatugamba nti state taliiwo nebatugamba nti tuddeyo nga 2 mweziko gwokutaano era ng'olwo olunaku lwabadde olunaku lwa jjo munaku lwajjo banaye fena twalabye ekyabadde ku kkooti era ng'omulamuzi atugamba state taliiwo banaye embeera gye tulimu ekwasa enyiike gye tutasobola na kwogerako eri bannaffe bano abalwanyi era temuba mulaba nga tuli wano fena ng'abalwanyi twegase tusobole okusindika message eri be kikwatako ababbi tebakwatiddwa naye ate okwata abalwanyi abavuddeyo to give the picture to the public. We are living in a state tuli mu nsi where the poor have no say. That's what I would say. What I mean in that way. The poor have no say. Don't have a right to justice.
You don't have a right to anything. Tu have a lugolovinga kwa tiwa. Niweta we nakubili na vayo. Ninga abantu bamaze nakwa satu mubili. Komera. Bali wabweru bali ya. Baina security. Bulichimuba chidina. Neba nafe bali mabega. Nolwe nsengwe yo. Kutuba chumbamula anga tuwekase. Mudoboze liya wamu.